nti Bobi Wine to some extent yabadde mutuufu muko to some extent yabadde mutuufu naye nga neerabira nti ate point gy'aleeta yaliko omuyimbi nga tannaba kujja mu byabufuzi yasooka kubaako omuyimbi nga kituufu abayimbi bonna ebyambalo by'amagye babirina era teri abakwatako ate era kituufu nti ab'NUP babakwatira obukoofiira ebyambalo tebabibakwatira kozi bino bibatandika okuteekako zicepe amayinja balinga bakola gavumenti yaabwe. Oli ku YouTube channel agaliwo tuula kalira emboozi egw'amakerenda. Nze nganze bwe mba neebase nga kuliko music asigaddeko oba nsobola okwebaka naye bye mba mpulira nga mwogera ate obiranga byokabiraba kati kwalingako ebbaluwa z'abasawo Abaganda ekiro nengenda nenva mu kinya ku Dembe FM ali nalulizaga Dembe bannange ng'ekirondo tanziruka kumbe ebyo byeriko nengenda ku musawo nakoowa okusuza nkola ebyo nga nywanye nga nkuune nga ndi mukosefu buli wamu ntambula obedda ne tutambula ekugenda we twasangira omusajja omuwanvu omulanga omulaba nakuba oluyi kalekolowooza sase beese omulongo babiri zibbi abantu nibule tutambike kale waliwo obedda kwetu waliwo omusajja wa Katonda amanyiddwa nga Joseph Bundala ono nga chaachi ye ya Tanzania Methodist Church yagenze maaso n'okuba nti yejja mu bulamu obw'ensi eno ensonga y'amabanja gabadde gamuli bubi yagenze maaso n'okuba nti afuna waya n'agenda maaso n'okugizingazinga n'agyeyimbamu. Ensonga yalese ebbaluwa nga gamba nti amabanja gambadde mangi nga gabuli mu bulago gale wayasamo galengere ebintu byalina kugwoseka omuntu yenna yetta asalawo neyejja mu bulamu bw'ensi siyinza kulemerera wadde okunywa kakyayi kati ne waba muyinako Oluganda nempulira mbu yeetaddemu omuguwa neyetta tumusanze alengere n'okuziika wemanyi n'ebyokukola n'okuziika siziika teri kintu kyenjagala ku nsi kuno nga bulamu kati gwe oba osazeewo oti n'obulamu ogenda bwejjamu genda batulabire oba gy'olaga nti balimbibwa nnyo nti nno bagenda mu ggulu bo bamanyi eggulu gyeri we yabadde ye teyalese ekiwandiiko wabula nti ate teyalese muwendo teyawandiise muwendo gwa ssente zibadde zimubanji wagamba nti amabanja ge gamwejjisizaawo kati poliisi mweyagala kukola kunoonyereza kijja kitya nti ekiwandiiko omwo temuli muwendo gwaki ate abamubanja yabataddemu teyabatadde biri mu Uganda we Tanzania Joseph Bundala kati tebategeera bulungi era ewali ne Kenya ewali yeyetta ng'Arsenal eremeriddwa okutwala ekikopo nga bakikumaniye ku byasente mu myaka gy'abawenga n'asalawo yejje mu bulamu bw'ensi kati Arsenal yakakuba manyi emirundi egisukka abiri asubiddwa olaba ku Joyce bwati nti ne guno maani gwe yazanye nga muvundu Arsenal gwe yazanye nga muvundu era Arsenal yakubye kale bwe tuba tuvudde eyo ndi ne Bukenya Media bayira mumanyi so omuntu yenna atamanyi bw'oba tomanyi njagala okukwateka vidiyo kange okaweereza ennyoko omubuuzi oyo omumanyi yajja kugamba nti amanyi ate n'ekirala nze njagala nnyo nnyoko okusinga ggwe njagala nnyo nnyoko bali banvuma ku social media osaga abaana nga banvuma ogamba onvuma ndi mu myaka gya maama ojakeera ku makya onsange nga nesibye ettawulo ewa nnyoko walabe vidiyo gye nafiiniize kwagaliwo ku TikTok bakutwala akaguddeyo omuntu akuvuma naye nga tamanyi ti noze gwavuma ndi mu myaka gya maama we ngenda keera ku makya nkwatagane n'ennyoko onsange ewaka ewamwe nga nesibye ettawulo ogambe yono bulijjo gwenvuma nga nze taatawo nga nafuuse dda taatawo nga n'ennyoko yawedde dda otogenda namubuusa teyo muyaayi nga namumaze dda kati nvuma mpola oli ku taatawo kyenkugambye nti gwe n'oba tomumanyi wiiki ewedde
tugimaliriza olwalunaku lwakutaano mwana mulenzi Alien Skin watabukira ennyo Alien Skin ekimutabula byali bivudde wa principal His Excellency Bobi Wine agenda maaso n'okuba nti apostinga ka video nga apostinga ekifaananyi ekya katuuni ekyali kikubiddwa Spire. Ekifaananyi ekyo mwalimu Alien Skin kozi mwalimu kakatuuni nga Gaye ayambadde ebyamagye nga kuliko enkofiire kuliko ekigambo nti Alien. Then eno nga waliyo Gaye mulala w'NUP bamukutte ayambadde ebyambalo. So Bobi Wine nga argument ye gye yali ateekawo agamba nti bano babaleka ne bayinaayina. Ate ab'NUP ne babakwata abali mu jasi mu byambalo ebimyufu ebitali byamagye kyokka abambala ebyamagye bagenda maaso n'okuba nga bakola ki babakwata. Alien n'atabuka n'alya waya n'agamba seboze mundeke beera mu byabufuzi bwe what ensonga ezo kyemmanyi wali ozigoberera. Era nzigoberedde nnyo era nzimanyi nnyo nekyo olina okumanya nti Bobi Wine to some extent yabadde mutuufu mukko to some extent yabadde mutuufu naye nga neerabira nti ate point gy'aleeta yaliko omuyimbi nga tannaba kujja mu byabufuzi yasooka kubaako omuyimbi nga kituufu abayimbi bonna ebyambalo by'amagye babirina era teri abakwatako ate era kituufu nti ab'NUP babakwatira obukoofiira ebyambalo tebabibakwatira kozi bino byebatandika okuteekako zicepe amayinja balinga bakola gavumenti yaabwe obasanga nga Bobi Wine alina waatuuka nga se waliwo amayinja wasatu waliwo waabiri kuliko n'oweerimu ovulo zaabwe n'enkofiira waliwo akantu elinga coat of arm nga balinga abali mu gavumenti yaabwe. Ekyo kikyamu kubanga mu Uganda Museveni yafuga si Bobi Wine, gavumenti eri emu efuga ya Museveni. Kati eno eyefaananiriza eyagala okwefaananiriza eri ebeemenye mateeka. Ekyokubiri point gy'embadde nzija emabegako wali nti Bobi Wine yasooka kuba Bobi Wine kati essaawa zino Kyagulanyi kitegeeza nti ali nnyo mu layini y'ebyobufuzi naye ate bwe yali mu layini y'ebyobuyimbi byonna naye yabikola era teri yamukwatako. Tujjukirako Bobi Wine kuyingira komera nti ayingidde lwa byambalo by'amagye. Genda mu luyimba lwe Wendi ng'akola vidiyo ng'asoose okubona akamotoka kano ke yawa Tony Hozi kali awo ke yasookerako ddala okubonako n'adda mu ddabo kabiri n'ekyamuka mu gguluma yagimuwa yali wapiwa walagi. Kati daleeta ne pajere eno Gidyaye nkola nkadde ebiseera ebyo yali nkola mpya awo ne bajja nga bamuvunnamira bamali bonna bonnamagye teri yamugambako nti nno lwaki okoze ekintu ekyo. Kitegeeza nti mwe abayimbi gavumenti yebamanyi nti mubyambala mwagala swaga mwegomba nnyo amagye mwagala nnyo abantu babalabe nga muli mu yunifoomu z'amagye bagambe nti nno muli baakabi era gavumenti bwebe ng'ebamanyi bulungi nti mubikola n'ebalekererayo. Nga mu bayimbi nga bwe yagamba munno ensobi gye yakola endala nti nno erondamu abawagira gavumenti be basigala nga babyambala. Saha awagira gavumenti saha abirina ebyambala. Kati gavumenti yaleka abayimbi bonna babyambale nga bali mu activities zaabwe eza music. Sikutambula mu bantu ng'obirina, sikutambula ng'ogenze kusaba ng'obirina, wabula ng'oli mu kukola vidiyo oba kugenda kustage kuyimba oba ng'oli waka kubanga lyeno osobola olimusanga ewaka ng'ayambadde jaketi nga gyambala ng'ali waka. Kati abo negamba ate n'ekirala abamu mikwano gyabwe bye bagibawa ng'abasirikale oli n'akuwamu n'okolera mu vidiyo n'agitwala. Mwowino ebyambalo ebyo bijjira mu ndibotta mwowino era abavubuka abasala endibotta mwowino gye bali abalina connection ku bayimbi tewayina kyenfunye. Naye ate mwowino mulimu poliisi eyateekawo etteeka nti buli omulaba ekyambalo ky'amagye kireete babawa ssente. Olina kiririzinga ku poliisi ate ekuwa essente. Aye ne poliisi tegenda byambala naye tebategenda byambala wabula ebijja mu bantu.
kati abayimbi babifunayo mu bubba nga bayita mu bana abakozi b'omwoyo bw'asala n'akisanga osasanga mu kya Korea oloza gyasanga mu kya Amerika olusi kya Russia omuyimbi ye n'amanya nti kati nfunye naye era omuyimbi alina okumanya ddi lwalina okukyambala kubanga gwe ng'oyagala okakasa nti gwe omuntu owa bulijjo atali muyimbi okwambala ekyambalo ekyo musango ogenda oyiteko ku military wekyambala oyiteko buyisi otambula butambuzi oyabuka nga tolina gobbye bw'oba tolina mundala za munda oddayo oli bwereere nga tine kibooko ozifunye kitegeeza nti gwe omuntu wa bulijjo tokkirizibwa mwe abayimbi mwe mwafuna chance ne muweebwa omukisa ogwo mubikolerengamu entertainment yammwe ate temukifuula ati nno bali mutulugunya bano ate bali abayimbi babalesi so point yagala kale ekyokubiri nti Bobi Wine agenda kwesuula bwe twogera ekintu ekyo abantu abamu bakirowooza ati nno tekisoboka naye nga mwerabire nti nno semwogerere yagenda okufa nga takyalina maanyi asobola kulagira wadde abantu 10 bekalakasi ne waddawo Ssebaggala najja n'atulimbalimba nti nno yasoma nga teyasomerako ddala pulasiti Besigye ne yazze Besigye wajja Ssebaggala bamugaana okwesimbawo Ssebaggala alagira muwe Besigye agayininga abantu afuna amaanyi Besigye wafuna amaanyi n'alowooza nti yamalayo n'atuvuga ebisanja ebiwera 3 n'atumalira obudde bwa bisanja 3 nze nali muwagizi wa Besigye kati kuyita kutumalira budde kubanga twali tumanyi nti ku luno kikukeeyo agenda kujjako omusajja yajja n'ebigambo nga bwe kiyisibwa Mukama ogamba Museveni atuuka ddi agende yagamba nti ab'embalala b'ebusega mwe mulina omukisa mwe mugenda omulabako wali ku lawundi nga kirira e Masaka agenda embalala nti yagamba kota pin ndize Ssenyondo era ku kipande kye n'ateekako n'ennyondo nti Ssenyondo Ssenyondo agenda kujja mu kota pin kota pin bagiteekamu na nnyondo Museveni yalina ennombe kota pin bagiteekamu na nnyondo era erifuluma na nnyondo kitegeeza nti yajja na mmundu era agenda fuluma na mmundu sina kalulu anti naye atono yaleeta nnyondo anti ennyondo kota pin evaamu na ki na nnyondo kati kitegeeza nti abadde mu magye nga bakolagana ne Museveni yali azze kati azze buli kimu akisobola akalulu kagaana nga aleeta eri gundi party plan B ey'ennyondo njirina njaggi kifulumya na nnyondo tugamba tumaze abantu ne bafa abamumakomera ne bayingira n'agenda mu kooti twagenda okulaba azinze omukira abantu bagenze bajja obwesige mu Besigye eti tajja tusobola kutuusa mu ggulu gyewaviridde omuyaayi Bobi Wine bagamba ono n'abagamba nze ngenda mukuba lobaloba style kitegeeza nsobola okukomandinga abantu ne bagenda ku street nze ndi muyaaye Museveni wabafala nze ndi muyaaye nja kukola ki kati essaawa yakakati ono ye munnabyabufuzi asinza okufuna ettutumu ennyo nga tagenda kulwayo waggulu ng'agenda kuvaayo agwe n'ekigooyi olw'ensonga ensobi akola emukwemu ava kwenazaako eno nsobi njereero munnabyabufuzi olina okwewala kye bayita ensobi olina okwekennenya buli kyogenda okufulumya buli kooba ogenda okufulumya olina okukalowooleza ennyo bakati omulembe gwe tuliko gwa social media buli kamu koowandika n'owandiika layini eki tugiyita mpletinga nobanga wandiise nemubizimbulukusa nobanga wandiise paragraph ate buli wokawandika kati saa zino Bobi Wine takyasobola genda ku TV asobola takyagendayo oba ku maleediyo kiriza nti social media yeriwo oba olina buli kooteekayo booti kaba kamakulu ensobi akola enaakolera kati Bobi Wine ekimuzza walampe alien skin kiki alien skin yalimesezaako Museveni anti alien skin abantu bamulaba kati wowa example ku muntu alabibwa kyangu abantu ofuna alien skin kiyayogedde n'agamba nti nno mwandirumbye nnyo kyali wammwe naye abantu abamu balowooza ali serious
kubanga ffe yatuvaako ebyobuyimbi nedda mu byobufuzi kati abantu abalusinga balowooza yagenda obatuusa mu nsi ensuubizi. Bobi Wine ali ku mutendera gwa kunenengana na Museveni, talina mutendera gwa kunenengana n'abantu ba wansi. Abantu ba wansi bonna abeetaaga bwetaazi, talina kunenengana nabo. Bobi Wine yasinga okwetaaga ali emisikiini essaawa zino, yasinga okwetaaga Mpuuga, yasinga okwetaaga Abedi Bwanika, yasinga okwetaaga Anita Among. Naye buli kimu kyakola ali mu kubejjako. Eno video yaba amagezi bokka. Ali emisikiini tagenda kera ku makyaga meeting era kwesimbawo. Naye ate alina abawagizi abamukkiririzaamu. Gwe ate Bobi Wine be weetaaga. Kubanga oli anesikiri abawagizi alina abafunamu ku bivvulu. Ate gwe abawagizi abo ojja beetaaga mu kwekalakaasa ne mu kulonda akalulu bakulonde ojjeko Museveni bw'oba nga oli serious nga wajja kujjako Museveni. Bobi Wine yeetaaga Mpuuga e Masaka. Nti Mpuuga alina abamukkiririzaamu e Masaka. Mpuuga kyayogera e Masaka tekiddibwamu. Mpuuga ne waba akoze ensobi mulina gimalira munda. Sikola press conference mbono twamukutte alina bilioni 5 bya yandi baali bamusuuza omunyago. Ogumusuuziza abagezo basigazza kati bakwisizaamu eggaali ng'oli Masaka mu lujjudde lw'abantu. Newankubadde waze n'olizoninga waswadde bakuyisizaamu eggaali, kitegeeza bakuyisizaamu amaaso. Essaawa ya kakati ovuddeyo weewaanye bunze naleeta Anita Among bimbadde nga neewuba ebweru zezo results abalimba. Yeetadde ku kintu kati kyamutuddemu. Anita Among okumugaana okugenda ebweru tekiri mu mukono gwa Bobi Wine no. Kati yagenda n'ayogera n'abasajja. Baliwa oliwo abagenzi eri abaana ba General Megadi. Bamuva wala babeera nabo ne beekubya ebifaananyi. Olwo yagenda ne ku nnyonyi za Ukraine enkadde neekubyako ekifaananyi. Tabada bakungu abaana bayaaye bannayuganda abali eri bakakalaamu baaba nabo bawuzidde omukayi. Kati ye n'akomawo n'agamba singa aba agenda eri ng'agenda ku nsonga za byabufuzi abakungu bwana abatalina vaawo na Nubia Nili na mukazi we abalina vaawo na Bampuuga Bassennyonyi Bongoya. Awo tumanyira nti bw'agenda ebweru aba agenze kusinkana abakungu mu Amerika oba mu Bungereza. Ye bw'aba n'avaawo na Nubia Nili n'abalize ne mukazi we n'ajambala n'akomawo n'alimba mu abajega. Yeeteekako kirimbonze naleetera Anita Among okubanga bamusanctioninga obutaddayo bweru. Ng'alowooza nti bajja gamba nti wamaddala omusajja byabadde ng'agendera wabweru bibadde bituufu tutasobola okufunamu ebibala. Kakati Anita Among bamuganye okugenda wabweru. Kati abadokolo ba wano Uganda bagamba toddamu okulinnya ewaffe. Bakugambye toddamu okulinnya ewaffe. Kyogamba nti Bobi Wine abeebweru n'abawana asinga kwetaaga baliwo. Abeebweru be bamulonda oba baawa? Bano be bamulonda ab'e Uganda. Bagende Soroti n'endulu n'evuga baafunamu. Kati babugambye bamugobyeyo eyo. Kitegeeza akulyetinze abalabe ng'ate yasinga obbeetaaga. Yakusirika nnyo leero ogenda buwuna buwunyi. Nedda. Naye kati bw'otunulamu ebintu byonna ebyagenda maaso n'okuba nga biba e Masaka. Dr. Abedi Bwanika teyasukkawo yandikomye. Yakikozesa busungu. Ng'omuntu ali professional yali tasobola talina kikola bw'atyo. Naye yakikola olw'obusungu nti mu bakungu bennyini nomuli yamuweereza nti oba yakwata nnyo. Yali agirumba mufumbiro awo ne Gunda. Tugamba nti tujja gamba nti Abedi Bwanika yayitawo ng'ate mu mwasooka okuyitawo. Baali baayitirira dda ng'ate beetaaga okugambwako. Ate n'afuna omukisa nti kambagambeko essaawa zino nga n'abatuma oba gwe bakolera waali. Mufumbira si musajja wa mpisa. Era newuunya TV ekyasobola okukyaza Mufumbira.
atali professional bwatyo. Tosobola kuddira bakungu banno nga muli panel emu n'omuyisaamu eggaali bwotyo olw'okuba oyagala otraining ku social media nti bayogedde ekigambo. Nina ofulumizaamu n'ebitasaana kubanga mulimu abantu bangi ababatunuulidde. Ffe bwe tubeera eno nga twogera abantu bangi balowooza nti tutegeera. Ensonga lwaki abamu batwesiga ne batwebuuzaako mu bintu ebimu oba ebirala nga bamanyi nti nno ffe tutegeera nnyo. Ensonga lwaki n'abamu bafuniramu ne chance ebba ng'ono yayambala amasuuti omukozi w'oku leediyo ne ku TVM eyabba omukazi w'ebweru ng'ayambala essuuti ya bbeeyi nnyo kati oli ow'ebweru yalowooza nti nno ddala munyirivu kungulu ne munda, kumbe kungulu munyirivu munda mubbi. Gongolo kungulu linyirira naye munda liba vvundu. Kati Mufumbira alina okuyiga empisa ya social media, enjawulo ya social media eya TV. Nti bw'obeera ku TV y'eggwanga mulimu by'otalina kwogera. N'obeera ku social media yo kuba kutegeerako gw'oba wegulidde eddata essimu yiyo gw'omanyi by'oyogera oba bikuyisaawo oba tebikuyisaawo. Yogera ky'osanga. Naye ate nakale ak'obuntu kakomewo nti olina position mu kibiina ekimu ate kyamaanyi. Kati ebintu byonna byonna by'oyisaawo bayinza okulowooza nti mukama we abikutuma ekitali kitu ate nga mwetaaga abantu kubanga mugenda kwesiimbawo. So siyinza kugamba nti Abel Bwanika lwaki yabyogedde tiyavumye wabula yagambye nti yokeraawo ate bannange Bobi Wine ekimanyi Bobi Wine ojjukira kano keyayogedde nga n'owekitiibwa Katikkiro waali awo baabuuzaako ku Made in Sereka emabegako nti lwaki temukyaza Bobi Wine n'agenda agamba mujja bibuuza Mayiga. Kati n'ayagala ataamulabise Made in Sereka pozi wakama tubuuzaana ayina engeri gyakireeseemu nekitegeeza anti yayogedde n'agamba nti tebakyankyaza ku gundi ya Bwakabaka ekirungi gundi wuuno wano kati kaababuulira ensonga lwaki tebakyakola tebakyankyaza. Gamba nekizuulibwa nti ne Bobi Wine akyagala nnyo obutaala. Yagenda n'ayogera n'akola statement emabegaawo kinze temumpagira nnyo kubanga bampagira wagira dda. Kitegeeza nti si kya bulijjo okumpagira ku sayidi eyange. Sikitwala ekiri awo ekyamaanyi ennyo. Naye essaawa ya kakati ye ate akyagala nnyo obutaala bwa social media. Bannange yayogedde kano ne katrending ennaku nga 3 nga keekatambula yakyafa. Omuntu yenna yenna ategeera oli kumutendera gufuga ggwanga nga biba tebikyakulya. Tokyagamba mbu mpiseewo statement olw'ensonga njagala esigale nga yeyogerwako ku social media. Oyokya bwokya osobola kukola statement eyo nga Oweekitiibwa Mayiga waali. Nga tumaliriza olunaku lw'ejjo His Excellency Bobi Wine still yawaaba omusango emyaka kati gibadde 5 mbiza gwali mwaka gwa 2018 yawaaba omusango gw'okuba nti baali bamugobye ku stage. So olunaku olw'ejjo yayitiddwa kozi aganye ebbanga ddene baadde tebamuyita yeekubira endulu mu kakiiko ka Human Rights akatwalibwa omukyala Wangadya. So bwe yatuuseeyo mu kwanja ensonga tebaamuwadde nnyo kadde kuba nti nno yeeyogerako. Ate mu kutandika okuba nga ayogera omukyala n'amuyitira security ekoleki emugjewo. Kati wakati awo ng'agenda n'amugambyawo nze omusango ngujje ya withdrawn the case. Sikyayagala te Human Rights muli kwaya kimugambiddewo omukyala yamugambye mwekubira ebintu temubikola mu butuufu mulaga oludda kati zo omusango ngujjeewo temuddamu kumpita ndowooza era security gye bamuyise emufulumya. Omusango omugoba ku stage abamutuufu okwemulugunya mu ngeri ng'eyo n'okubategeeza nti omusango ngujjeeyo nekiina kuba mu buwandiike. Yawandiise yabawadde yasavinze atakole buwandiike era bajja mumuyita bamugambe ojja kujooze lwampaka yawithdrawinze
kozi yakoze n'ekiwandiiko oluvannyuma ekiraga nti beekubira nnyo n'ebiringa ebimazeemu amaanyi bennyininyini ba Bobi Wine kubanga tebakyalina nnyo vali nga ne Museveni takyabatya. Gy'ogamba nti essaawa zino Museveni takyatya opposition ku byonna ebigenze maaso n'okubanga bibaawo. Bw'abanga abadde alya omulundi gumu ng'abeera busy kati ayinza okuba nga alya emirundi ng'eno olunaku. Kubanga eyo mu luzungu kye twandiyise nga divide and rule. Omukulembeze yenna nga Museveni yandifubye nnyo okulaba ng'ayawulayawula mu bafuzi abamuvuganya yasobola okuyitawo. Naye bano bennyininyini tebamulinze ye kubaawulamu. Be beeyawuddemu be bennyininyini kati yaba alina kulya n'amata agaddeko. Naye Museveni kyasinga okutya ku nsi kuno kati takyatya ebyo mbuno bajja mujja. Ate ekintu kimu kufa. Era ekimalizeeko Museveni emirembe ku myaka gy'aliko buli w'alowooza ku budde bwe nti agenda kufa teyeebaka n'okulya talya. N'eyo muno sonayi abafuzi beekalakasiza bagala alisi omusolo gwa alisi sibi bagali bagenda kukola influence ebyo tebikyalina kibimukolako. Ye buli w'alowooza akaseera kaako okufa ng'amameme gamukuba. Era essaawa gwokimanyi nti nno Pulezidenti Museveni bakyamukebera COVID. Tekyasobola kumulinaana nga tebakebedde COVID. Eyaggwawo edda takyali nawo newoloonya omulwadde wa COVID mu nsi yonna tosobola kufunayo wadde omulema. Naye Museveni agamba babasooka bakebera. Basooka bakebera era waabeera ne masiki zibeerawo. Lwokimanyi nti Museveni tanywa mata, talya nnyama. Anti nnyama terina mugaso mu mubiri, amata tegalina nnyo mugaso mu mubiri. Kugezesa misuwa kwesiba okukakana nga pulesa z'ekkuba yeegendereza buli ekintu ekisobola omusembereza okufa akyegendereza. Ebyobufuzi tebikyamukangaga. Museveni yatya nnyo nga mukulu munna afudde Queen wa Bungereza kubanga yagamba n'ayongera okukakasa ati ddala okufa gye kuli teri atagenda kufa kubanga Queen wa Bungereza buli kimu akifuna mu bujjuvu. Obulwadde obunaamukwata mu myaka 2 babulabirawo kati nti waliwo akalwadde akajja omubiri gunafuye lw'akalwadde kano ne bakajjanjabirawo. Niye olaba ate talina kyakola. Museveni akakaalukana, Queen takakaalukana. Eva yalinga abeera awo kulya birungi medical check up naye yafa. Kati Museveni agamba ebiza okufa kwa ddala. Era ne wabaawo ajja n'alimbalimba Museveni n'amugamba nti nno fe tukola tusobola okwongerayo emyaka nga 40 ng'okyali mulamu. Kyonna ky'omugamba akikola ne bamugamba nti Uganda bagisaanyeewo. Ayagala nnyo obulamu. Kye kizibu kya Museveni kyalina kulowooza nti nagenda kukeera ku makyafu. Ng'embwa opposition mugenda mujjako. Era n'omulaba ng'omutima gumutyemuse ng'alowoozezza kufa kubanga okufa kuba kutuusa kuba kutuuse. Bigambo bya Bukenya Media ku mukutu agaliwo nga mu kamera tulimu babiri n'ono. Naye ng'ebigambo byonna by'owulidde nze mbyogedde Bukenya Media ate era bituufu era obuvunaanyizibwako mu bumu Ssekinnoomu. So omukulu ono yavunaanyizibwa ku bigambo byonna byogenze maaso n'okuba nti owulira si mukutu guno yadde abaguddukanya yadde Lukiya ali ku kamera wabula bya Bukenya ng'omuntu. So njaga kutegeeza kusula Motors eneesangibwa Makindye. Tuka kalenda Salamu Boat waliwo Africa Oil opposite. Abagamba nti buli nsonga zonna ezikwatagana n'emmotoka bagenda maaso n'okuba nti bazimaliriza mu buufu obumu oba obulala. Mukwano gwange osobola okubakubira ku namba y'essimu eri 07 21 buli kimu oyogera direct nange. Buli kimu kiba kiggwa. Enamba ya Bukenya Media straight out. Lukiya yabadde ku kamera mubeere bulungi si bwe kiri.